الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. وبعد، متندا مجفقا الله سبحانه وتعالى تمسا سكسا سنيمي لنبيك واجتبا نبوة في محمد صلى الله عليه وسلم. درس ود تواكما كو زوال المبيح تواكما كو بنتو ابي كواتا غانا نو كو بوتيا ومونتو تيمم نوي بانغا اكوتو سيو amakulu ebijonona bibaita nawaqidu attayammum waqulna annaha thalatha itugambe ebijonona tayammum biri bisatu waqad dhakarnaha fi darsi almadi ila twabiraba mudarusi wedde era nebiberanga ebyo byebyasembayo mu mulyango ogwebikwatagana ne attayammum. وأما الآن ذكر المؤلف رحمه الله تعالى فوائد الباب ولفني ملوك مالزوم ليانغو قد تيمم مؤلف رحمه الله تعالى يزاكو إميغاسو جتوي غموغو مليانغو قد تيمم فأدى منها تقريبا أربعة أو خمسة فوائد، فقال منها إذا حضر الماء بعد الصلاة لا إعادة عليه. فائدة سوكا من فوائد هذا الباب يقامب إذا حضر الماء سنقوم متبدي يقوذ سزا التيمم يقوذ سزا أنفوف أما زقام بزئ ناقوذ سزا التيمم أساله، لكن في أثناء صلاته حضر الماء أو رأى الماء نينغا مبروسيس يكسارة باتشا سارة أمزي نغجة وما نغاكمو كتاب ناغاو جان أغايكا وبا نبام غامبي وير انت أمزي ناولي جان انت أمزي غزي مومبيري يبدأ قوز التام كتيا سارة مصولة أمزي نغجة. ماذا يفعل؟ هل يقطع صلاته أو يكمل صلاته؟ الصلاة جسزام وباتها جسازام يفايد الدكو. وأما الفايدة التي معنا الآن أمزي غزي الصلاة ودي، وأما بغجة في أثناء الصلاة تغينا كلابا حكم وريتا ني غزي فايدة سوكا أمزي وغجي دي نغي الصلاة يجيكوزيتي يجمزي ظهري يجمزي ورباني مرا والظهري نامزي نغي ينجلاو أو قولا واحدة أما يبغى ربع فقهاء يتقامو تيمو نبغان إذا حضر الماء أمز سنجاق زجان جرابيكا بعد الصلاة نجازر بني ملوك الصلاة لا إعادة عليه تجدم الصلاة الصلاة تقول أشي أو تجدم. وجملة ذلك أن من تيمم ومن توافنا التيمم وصلى ناسارة ثم جاء الماء ربني ما مزن جاجا لا إعادة عليه إجماعا أما جبنا باجي قتكو توالي نوما تشينامو إنجاوكنا وكجاكو نغا إنجاوكاني نجاكو ملين بغفقنا نغا بانا ببايو إنجاوكنا مسألة قتليمنا إنجاوكنا. نعم، قال ابن المنذر إمام ابن المنذر يغامب وأجمعوا بغتبنا باجي قتكو على أن من تيمم ومنتوا كل التيمم وصلى ناسال الصلاة ثم وجد الماء رواني ملوك سالة مزي نافنا مزي بعد خروج الوقت نجي سلاك الصلاة ودكو ألا إعادة عليه تقول أشي الصلاة تجد دم أبا مني إشباشي قتكو. وروا حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قامبا خرج رجلان من خرج رجلان في سفر بابا سجب بي بافرما نبغي ندم لغين دوك مليم بقوم بقى صلوات الله وسلامه عليه
فحضرت الصلاة الصلاة نيتوكا وليس معهما ماء نينغابونا تولي واين مزي بايت بين مزي فتيمما صعيدا طيبا فصليا نباكوز ستكا التكوفو مكولا تيمم فصليا نباكولا شي نباسا لابون بيدي ثم وجد الماء في الوقت ثم وجد الماء في الوقت فعاد أحدهما الصلاة والوضوء والفنجمة أتني بفنا بابا شارم الجند الواغيرة بتعمبلا بسدي ثم وجد الماء والفنجمة أتني بقول أشي نبفنا أمز نبغى سينعنا شباكولا أمس على ونقدام ونجاوكنا بدي بابيدي enjawukana neyingirawo omu kwa bababi yaddamu eswala naddamu neuzo walam yu'id al-akhar omulayina ganti yidi yaddamu natuza wali nguguye natula na amulinda ade sala minna sijja kuleka naye kankulindi naye byokudda muswala aga masala twagamala de sigaddamu ye ya sali salama sana kamala na gawunzika na tula wali na amleka ye mne naddamu uzu naddamu ne swala bebamala thumma ataya rasulallahi sallallahu alaihi wasallam aliwagenda ewombaka alaihi salatu wassalam fadhakara dhalika lahu nebakimubulira nebamubulira masala bugabadde nenjawukane yaguddewo wakati waabwe fakala lilladhi lam yu'id nabinata nikila kuono atazemu tiyaddamu tayamu tiyaddamu na sola nabinata nikila kuwe njini na mgamba asobta sunna wa ajzaatka solatuka na mgamba asobta sunna watademu mkula sunna yinjini ogomuli mugu wakuzi kuliku sunna edane sola ye kumalila sola ye jiwasadengo inatayamu ili sunna mazi bugabula teweka lubiza ugenda kutayamu ya sunna ila niswarayo ya badde ya kumalila wakala lilladhi tawadha wa aada uyamati na agamboli yaddamu tayamu naddamu niswara na mukamba laka alajru marrataini weine mpela imirundi ebiri laka alajru marrataini weine mpela imirundi ebiri mpira zaachi mpira za swala mpira za tayamu na wuzu roza mpira chi abaffe swala ze nazo ziri bbiri bwe ba dhuhuri yafuna dhuhuri bbiri yafuna mpira za tayamu ne za wuzu oba yafuna mpira za swala emu ne mbali bwako nga ya fardha na ne mbali bwako nga ya sunna فما الذي ينفي الثاني ما الذي ينفي القول الثاني أنه قد وجد أجر الفرض والنفل السليم بد مكسر أصلا السليم إبلا يفرض السليم يكو بجزء مكسر يكو بالي بواهنغ السنة تزي سورة كبانت وسد السورة بيزو نانغ الظهر إذا فرض إما يكو بالي بواهكو المهم يفني إمبيرز أميرون دي إبلا نبي يقول إمبيرز za mirundi ebina tamuganti ofunye swala bbiri abula yogera mpeera mu mpeera yafuna za mirundi ebiri ne swala emu bali bwake esigala eriki esigala eriemu eya fardha wa amma swala yokubiri ye bali bwanga sunna wakadhali kanda bi sallallahu alaihi wasallam dumu yali asudde n'omusajja imma abu dujan au ghayruhu min as-sahaba yali atudde naye ne bazina kwebazina nebashima eswala mbaka sallallahu alaihi wasallam nayimuka nagenda na sala yali anyumya naye nakomawo namusingana weyali namugamba mama naaka antusalli maal qaum alaysa rajulan muslima nabi sallallahu alaihi wasallam namuga kye kiganyo kusala n'abantu
alasa birajuli muslim toli musajja muslim toli musajja buki muslim qala bala nagandi nabindi muslim nanga rwachi bayito sadina abantu ekigambo kya nabi sallallahu alayhi wasallam ekyabuza alasa birajuli muslim toli musajja muslim istimbati emalo kenenulam eyaba manyi bafuqaha nti omuntu yenna bwaleke swala akafuwala obwoshirabi omuntu yenna bwaleke swala akolaje ola nabbi kyamubuza toli muslim toli musajja muslim bimala okuleke swala ngegera maso nga gwotudde kiraga bulazi oli Peter oli Matayo era abamanyi basinzira adilla mpitirivu nnyo okukafuwaza omuntu aleke swala aleke swala imam kafuweza ddala ddala kati eyo nayo istimbati bagikenyulamu nabbi lwaki amubuuzizza ekyo toli musiraamu bimala omusiraamu talina kuleka swala musiraamu talina kuleka swala senga obadde musiraamu obadde olina okubwa nga osala namugaa nabbi ndi musiraamu walakin kuntu kad sallaitu fi safari au kuntu kad sallaitu maa ahli nabbi nabadde nsadde mu lugendo nga nzija oba nabadde nsadde n'abantu nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'amugamba bojjanga we basaalira n'osiŋŋaananga basaala yamugamba ddamu osaale wa inkunta kad sallaita ne bwe waba amaze okusaala ddamu osaale fa'id ddamu osaale wa inkunta kad sallaita ne bwe waba abadde osadde ki nabbi kyajjawo nabbi ajjawo tuhuma abantu okukikuteekako omusajja ono tasaala olaba nsi yo neesa esaala ali awo atudde beebyo ogamba bwe wasadde mu safaali tebakola ki tebabimanyi naye bakulaba otudde awo olya gonja onywerako n'akatunda oba akagundi kakati nebaga ye omusajja ono kiki ne batandika okukuteebereza kati okugjawo ekyo nabbi teyagala nga bantu kubalowooleza bintu naddala ebitali bituufu n'amuwa amagezi bw'ojjanga bwe basaalira ddamu osaale wewankubadde wabadde osadde kitegeeza eswala eyo ebeera ya sunna era nabbi salam yakikolako masidi namira masidi namira eri ku njegoyego z'ebiwagi eri ku njegoyego ez'ebiwagi emina nabbi sallallahu alayhi wa sallam yali asaala agenda okulaba ng'abasajja babiri oba abasajja basatu batudde fi zaawiyatil masjidi nga bali mu kasonda mu muzikiti ombaka sallallahu alayhi wa sallam n'abayita n'abagamba abange lwaki temusadde ne bamugamba twavadde tusadde mu lugendo ffe nga tujja ffe twasadde salatu musafir n'abagamba bwe mujjanga webasaalira jama muddeemu mukoleki musaale ne bwe mba mwasadde fadalla dhalika ekyo nekiraga anna iadata sala okuddamu essala baada adaiha amru mashruu okuddamu essola baada adaiha oluvannyuma lwokuba nti wabadde ogimaze kasoba ngaogenda giddamu najama nene tewali ki tewali mutawaana gwonna kikkirizibwa nam athaniya alfaida athaniya min hatha albab faida eyokubiri omulyango ogwo idha hadara almau esooka amazzi galabise naye galabise luvannyuma lwaki lwa swala eno hadisi mugyegendereze nnyo nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba oli omusajja eyakoze tayammum namugamba ekyo kyewakoze oli ku sunna ate nagamba noono eyazzeemu okusaala nti gwe naawe ofunye empeera za mirundi emeka ebiri hadisi ng'eyo gyegendereze ku bannabbidaa beerimbika mu ahadisi ng'eyo ne bagireeta ne boogerako ebigambo ebiwoomerera woomerera totamwa musiraamu munno enjawukana tetwawula towala na munno olw'okuba mwawukanye mu ndaba bamasahaba bannabbi obalaba baayawukana mu ndaba bonna bwe baatuuka ewa nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'amugamba gw'oli mutuufu naawe oli muki kati nti ye akoze bidya ennene mbumuki talina buzibu ngera nammwe abali ku sunna nammwe bwebutalinaki eno hadisi gyegendereze tevuunulwa bwetyo eno yali njawukana mu ntegeera ku mulimu oguli mashrur ogwatulagirwa
fena ngaba kutulagira okukola teguli konja ukana na ifenja ukana ya fena bo ebera ku amalun mubtadi' fil islam mumulimu gwe balese mu islam kutali muchi na ibagala mbu tubawe udhuru bakata olaba ba masahaba balamba gwe gwachonka kantegeere kyogamba lwacho ogamba ntegeere nga bwotegeera ndegere ntegeera yange nawe otegeere iyo ne fenna tuwangane ebitiibwa fenna tugoleta akida alfasida tuwangane ebitiibwa kwa akida tu ashariya tetusobola akida tunfasida wa batila akida mubtada tetusobola ganda atambule bwe ndi ampuwe kitiwala era nino gamba abantu nedda yo akida ki awo tewali kugamba nti onabere ku kigambo kye onabere ku kigambo kye bena batufu nedda otandisa omulimu mu busilamu teguliko nsibuko mu nabi sallallahu alayhi wasallam yalagira kayo gamba nti nedda abasilamu mulimu kulengeza bannammwe muleme kujerega bannammwe temuvumirira bannammwe abadan abadan awamu n'okubanga nabo baba basinzidde eri gye babeera mu bugundi bawereza ffe bagamba mubazzayo bubuze ebyaffe nabo babiyita bubuze kati bagamba ffe tubawa ekitiibwa bwe bagamba okuzzaayo obubuze bwe batyo bwe bagamba kati omuntu ng'otyo omuwota ekitiibwa nga yenyini talina insaf wa adabu fi kalamihi bigambo bye tebiri mu mpisa talina insaf awamu n'ekyo yagamba tabanaituwangana ekitiibwa fenna tutambule bulungi naye ng'okuva lwe yajja alina gurupu gye yaddamu naye n'agwa mu eyo kati naye ebikompula abiweereza sayidi eno wabula yakugamba nti ati tutambule fenna kino gye kine kino gye naye nga naye alina sayidi gye yeekukumye akuba bikompula eno esayidi endala eyo tebeera ddiini eyo fawuda fujjo na kuleeta mu busiraamu malala na ejitihadi naama asobola okuba nga afunye empeera z'okukola ejitihadi wakadhalika n'empeera zaaki ez'okuba nti akoze ejitihadi n'afuna ekituufu ate oli asobola okuba akoze ejitihadi fa akhta ali asobola okukola ejitihadi ye n'emutwala mu kifu n'afunayo empeera emu ate omuntu asobola okukola jitihadi nabanga nekyakozeeko jitihadi kituufu naye nafuna empeera hadisi kad yuhmalu ila hatha aidan hadisi esobola okutegeerwamu eri ekyo nti mani jitahada fa asaba falahu ajr omuntu bwakola ejitihadi fa akhta falahu ajr mani jitahada fa akhta falahu ajr omuntu bwakola ejitihadi nanyiikira nga nesiddamu kusaala enemmalira leri nakolaki eyo jitihadi bila shaka fa akhta nakoleramu ensobi falahu ajiru afuna empeera waman ijtahada fa asaba falahu ajiran ate omuntu bwakola jitihadi ngono yaddamu nafuna uzo bila shaka jitihadi ejitihadi minhu ijtahada fa asaba fi jitihadihi kubanga lwaki ono akola ono yali mutuufu kubanga yaddamu okufuna uzo kabula intihai lwakti okuba nti ekiseera kyali tekinnaggwaako so nga ate abamanyi webeegattira nti toddamu kufuna wuzu baada intihaayi alwakti ekiseera kyasooka kasita kimala okuggwako nemuyingira mu kiseera kya asiri awo toddamu waama kabula intihaayi lwakti ge masala g'abaana basahaba ababiri ekiseera kyali tekinaba kuggwako ne baddamu ne balaba ki amazzi omuna addamu omulala n'ataddamu naam alfaida athaniya idha hadhara almaa wahuwa fi ssala singa amazzi gazze omuntu agafunye naye ngaali mu ssala hadhara almaa fi athnai salatihi omusajja asaala amazzi ne gajja nga bwe twagambye ikhtalafa alulama fi hathihi almasala ala qawlain abamanyi bayawukana mu masala ago ebigambo bibiri alqawlu alawal ekigambo ekisooka yaqta'u ssalata thumma yatawadda'u wa yasta'nifu ssala yaqta'u ssalata essala gisazaamu eyo gyabadde asaala thumma yatawadda'u bwamala n'akolaki n'afunamu wuzu n'afuna wuzu wa yasta'nifu ssalata mamaana alistisnaafu huwa bada'u al-amal maratan thaniya au muwasalatu al-amal au bada al-amal min jadid okuddamu muli omupya wa ghaliba yustamalu isti'naf
ebisebe bisinga bakose kigambo is enough kwe kuba nti ekintu kibadde kikutuseeyo kaseera omuntu n'agenda nakyo mu maaso bagamba nastanifu addaus bimaana eddaus ebadde kad tawakafa kalila walakin fastandafna hatha addaus netugenda mu maaso then addamu essola asazaamu essola ng'alabya amazzi oba nga agawulidde gayika n'asazaamu essola eyo fayastanifu salaatahu min jadid essola enamala n'akola ki n'agiddamu bupya sinatandikira engeri gyoyogeramu bulinga yogera ku mazzi oba manini oba amazzi Idha hadhara al ma'u fi as-salah. Engeri gyoyogera mu. Oyogeranga ntino musajja abadde asaa. Na wuliro ba madhi oba mani. La aqulu hadha. Ana aqulu idha hadhara al ma' yani al insanu idha wajada al ma' yani ra'a al ma' fi athna'i salatihi. Madha yaf'alu? Al ma' alladhi yusta'malu lil wudu'. Hadha alladhi aqsudu. لا أقصد المني ولا المذي ومسجى ربي أمز بمعنى أبدى من الصلاة أصبر القرب وأنا أقول التاب تاب مغا قيكا أبفي أمز أقو بقابا قييسي قييتا أقو كفنا وزور وكبان تلولي أفد مكفني سامز وزو ناكوز ستيام كتش ربي أمز إذا رأى الماء لا نقصد المنية ولا المذي ولا البول بل نقصد الماء يعني الوضوء الوضوء نستعمل الوضوء أقصد الوضوء الوضوء يعني الماء والذي يستعمله المتوضئ الوضوء أمز أقول السوق في نوز ومنتنا قرب في أثناء الصلاة قال من الصلاة أو حضر أو سمع أن الماء قد حضر وبنا أولي أنت أمز بقاليس مز قزي قطع منتوا فنقرأ كبوات عربي أمز أمز قزي قال موزو أقول شيء أما يعلم الصلاة أقول شيء اختلف العلماء في هذه المسألة على قولين أما ما يباو كان مسألة بقام ببيرا القول الأول القول الأول إتقام بيشسوك يقطع صلاة الصلاة جسزاكم ثم يتوضأ ندمنا فنوز ويستأنف الصلاة ناكل شيء ناتانك الصلاة يبتو بما ندمنا فنوز ورفن يمارو كبانا يبدن التيمم قتزيمك فنوز بلا شك يبدأنا طهور يبدأنا بتكف ولكن بعد كونه رأى الماء ندم نفنوز نفق بتكف وبدأ وبتيمم يقول السوق بقامبا الصلاة سزم ندم نفنوز نقل نفنوز نصالة القائلون بهذا القول أبقام بشيشقام إمام أبو حنيفة إمام أبي حنيفة وأحمد والثوري وابن الحزم نمام ابن الحزم الأندلس الأدلة وبجولي زكتو الأندلس الظاهري إمام أبا الظاهرية إمام ابن حزم مقول نيوم أدلة تمرق ميمي دماس حديث أبي ذري وبجولي زبو أبي حديث أبي ذري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي أغامبا إن الصعيد الطيبة وقد رأينا هذا الحديث اتكت تكفو وضوء المسلم تشو كويت كوزا كوم سلام تشا كويت كوزا شام سلام وإن لم يجد الماء عشر سنين نوابا تفني مزي وكمال مياكا كومي فإذا وجد الماء وابافني مزي فليمسه بشرته أغا كوزي سيتي أغا فني سوزو كمبيلي وهذا واحد وهذا واجد للماء بغامبا وهذا واجد للماء أتويا مزي أغا فني يعني وجه الدلالة من الحديث أن هذا الرجل وجد الماء يؤد ممن وجد الماء وإن كان في صلاته أبالي وانت الصلاة أمز قاقا قزيتي نبيا قانت ونو فندي أمز كوبو قزيسا قال أتويا قا قزيتي أغفوني نوان كبادة لمشي نوان كبادة لم الصلاة قالوا إلو بجوليزي بابي بقامبا إنه قدر على استعمال الماء ويو اينو بسوبوزي كبانغا والتو اغامبا مبيمو كبينزو كوليتلو منتو كولا تيامم وكبانتا مزيقا سوبرو كبيراو نيينغا تاسوبولا كوكولا چي كوكاكو سكتبغا انتا اتونو بيتمو تنوريدا امزيقا سوبرو كولا چي
asobola gakozesa fabatula tayammumuhu tayammumu yene bangole mezo kufa kal khariji minas sala kal khariji minas sala ngachi kal khariji minas sala ni kifanira ko nga omuntu ali ki ngali ebweru wesala amakuru ali ebweru wesala walaba amazi tayammumu ye ekola ki efa tewali njawulo nono agalabye oba agawulidde ngaali muki ngaali mu swala naye efa naam ekyokusatu bagamba qalu anna tayammuma dharura okozesa ettaka oba enfuufu bubadde bwanaakola ntya wakad zalati hadhihi dharura bihuduri lma obwanaakola ntya obwo bukoze ki buvuddewo olw'okujja kw'amazzi gwolaba bukyaliwo wayingidde mu kintu lwanaakola nti leka kiremeramu kyobalaba abamanyi bayawukane ku masala ng'omuntu senga abadde asaala nga yabuliddwa engoye yabuliddwa ddala totale yabuliddwa ki engoye kati waba akyasaala ne bakola ki ne bamukasukira engoye abaffe essola agisazaamu n'ayambala oba amaliriza esswala abadde mu swala asaala ee bukunya waliwo embeera esobola okujja nga bukunya sajja sheikh muhammad mukhtaru shinkita aga masala yagatusomesa maba omuntu wasobola okuba nti ne sheikh abdullah azahim yasooka okugatusomesa omuntu abadde asobola okuba abadde atambula bali mu motoka abatemu ne babateega mu lwera ne babagamba gwetukolera kimu kyokka gwefuluma wano ng'oli bwerere kye kyokka ogwogende ebirala byonna gwereka mu motoka gwe weyambula engoye zo zonna buli kimu gwereka twagala wano okufuluma ng'oli bwerere kye tetukulinaako obuzibu nga bagaawofuluma buli afuluma abagamba weewunzike wali buli afuluma genda okutame wali galamira wansi mutweteeka ku ttaka kaakati bwe bamala bo ne basimbula emmotoka ne bagenda gye mubaddemu n'ebintu byamwe byonna kakati esswala nebatuukako mu kaseera ako subuhi neyingirawo fajiri mba mukyali awo neyingirawo awo kati esswala eyo bweyingirawo abaffe tukoze tutya tudde mu byakwesaasaabaga batubbye engoye ate mungu era yeyatugeredde era naye alaba tuddemu ebyo oba tusaale kubanga esswala yo tekereewa yo terinda oba mubadde ku nnyanja teriwe mugenda kujja ku lyato manya ngoye muli ku kizinga esswala etuuse kati kyobula abamanyi bayawukana kweyo esswala ne batuuka n'okwogera abaffe abasajja basaalira mu maaso abakyala nebadde emabega nga bulijjo bwe tubadde tusaala agamasa sheikh yagogera abakyala badde eri mabega naffe ne tudde eno mu maaso ne imaamu naye n'alumba mu maaso oba ffenna tusaalira ku layini emu bwe tuti eyabasajja weekoma neki n'eyabakyala neetandikiraawo tebaakoma kwawukanaku eyo nukuta yokka ne baawukane ku nukuta eyokubiri abaffe esswala eyo ebaamu okukutama oba tugisaala tutudde oba tukisaala tutudde butuuzi kubanga mumamanya bamu bagamba nti eswala olukuwa evaamu netusaalira wansi ku ttaka ffenna tewali muntu gwe bakkiriza kukutama okiraba esswala eyo naawe ogiraba imaamu ng'abasoosi allahu akbaru n'akutama nammwe ne mumugoberera n'abakyala ne bakola ki nabo ne bagoberera allah kariimu bannaaki allah atula ebyengera bingi byatuwa naye ne mubyengera ebyengera byengoye wallahi toyinza kitegera okujjawo ng'otegedde amasala ngaako ekyengera ng'engoye ekyengera kyamaanyi bannaaye jama ebyengera bimu ebikkisa obwerere bwammwe nemubunira nemutambulira nga mwegazaanya nemutatambulira nga mwekomoma ani yalitambudde ng'ajooga ng'olinga ensolo ojooga ki tewali kyojoogamu awo jama oyaani gwoba ojooga
ya abantu bali tebali vudde ne kubyokola ne babanga ka abambe betegereze nnyo ngati ono yabala efujjo yesi ali badde tiyo wallahi biyengera bya Allah wa intaruddu ni'mat Allah la tusuwa wallahi bubali biyengera Allah biyatuwa biyitiri futoinza bimara ngoye guwo chumayi wali otegede kone ngoye chengera wallahi ngoye chengera chaba okubanga tuyambala ni tunywera Allah akbar idhan eswale yo hata abamanya bambagamba abashala nabami benna tusimba kulaine emu bayine basimbe na fef simbe ne imam tubera na ikulaine emu era teba mukutama iyo kaulu yaba manya bam Sheikh Muhammad Mukhtar Shinqiti yagambe bibyo nabyo nakala mufarik tebiri na makuru ebyo bigambo tebiri ko wadde obujulizi nakamu nakeddagala yagamba imam masu aba wali munga muddaka abasajja n'abakyala eri emabega Allahu akbaru nga tuyingira eswala kati ne bamugamba sheikh ate okutunuulira obwerere bw'omuntu waabwe akutamye ffe tujja kuba tutunuulira obwerere bw'abantu abakutamye n'agamba Allah subhanahu wa ta'ala tatuvunaanangako kubanga batunuulidde obwerere bwaffe wabula avunaana ababutunuulidde okiraba okitegedde Allah tatuvunaanangako lwaki bakutunuulira obwerere nga tolina busobozi bubika ate wali tewali mutawaana gwebakuvunaana wabula babuvunaana ono gwe ssebo kiki gwe tolina bubwo lwaki otunuulira abantu kati nga naawe oyina kwekomako nawe sijja kutunuulira basajja kankole kikubana nange bajja kuntunuulira lianna aljazaa min jinsi lamal kama tadiinu tudan nga bwowewoolaba bakusasula bweba weetegereza banno nga naawe bakwetegereza kati idhan buli muntu ekyamulagirwa wakul lilmuminiina yaguddu min abswarihim gamba bakkiriza bakkakkanya amaaso gaabwe Allah kyebalagira kati amaaso tulina gakkakkanya eswala yo neesaalibwa nga esaalibwa nga bwe tugisaala bulijjo tewali kikyukamu ebaamu okutama ebaamu okuyimirira ebaamu abasajja okubeera mu maaso n'abakyala emabega n'imaamu n'alumba eswala nekola ki nesujudu byonna ssebo bibaamu mwana wa kitange la hawla wala quwwata illa billah idhan abamanyi bagamba nti alqawlu rajih fi lmasala ma dhahaba ilayhi sheikhuna huwa lrajih sheikh subhanallah sheikh yagamba abamanyi abagamba nti eswala eyo tebaamu kukutama bagamba ebibi bibiri bisisinkanye ate ebibi ebibiri bisisinkana tutahammala ekitonotonoko yutahammalu akhafu dhararaini lidafi'i ala manausul bagamba yutahammalu akhafu dhararaini webagalako ogubi ogutonotono noziyiza guli ogunene okuba nti sigwe webagadde webibi webijjanga bibiri okulya embizi n'okutta byonna bibi mwana watu kola ki kyekyo nga bwe mukyogedde munnange ekibi kyekitonotonoko kati sheikh agamba bali bagamba ebibi biri bisisinkanye okutama omuntu ajja kola ki ajja kutulaga ekyajabu ajja kutulaga ekyajabu nga akutamye ate waatakutama eyo rukunu min arukani swala bw'otokutama eswala efa bw'otokutama ng'oyina obusobozi obukutama eswala ekola ki kati gwe ssebo n'okuba bwerere tosobola kutama osobola kati waki tokutama bajja kulaba abakulaba bazibirire ate eswala yabwe tejja ne bwe bakulaba eswala yabwe tefa gwe wabagaako bwolaba owereba omuntu eswala yo efa nga basekera mu swala yaani akushuwe tujikendeza tujiyise mbwabwe swala tokola ugundi ekitabuliji yabaseka bwanika tosala kushuwe ya manye eyo sujudu lakamunano dakika munano kyali ku sujudu sale ya mangu nti eteri ya kitabuliji yeyo aba muzeje basazaga Allahu akbar subhanallah subhanallah Allahu akbar subhan rabbil azim sami Allah gumugumu ngogenda tolwawo nyonge swala eita mu bwangu ngazika mujjawe tojiruisa nnyo ne bwoleta omulundi gumumva ku sujudi ku mavivi subhana rabbiyal azim ngovaawo kutaka subhana rabbiyal a'la ngovaawo kubanga gwa wajibu
gwegwa wajibu kuletera omulundi gumu mutubaleeta ogwo khalas ngeswala tugimaliriza mangu nga twesaanya atuddawo nga twesaasira atudda ate mbyakwesaasira nga tunoonya tufunye tutya engoye okulaba obubeere bw'omuntu weswala tefa basahaba bannabbi waliwo omuvubuka yali abasaaza naye nga bwakutama ne battabiina nga obwerere bwe bulabika kati omukyalo omu n'abagala bange omusomi wammwe mumubikkengako omusomi wammwe mumubikkengako bannaye tufe ekitiibwa subhanallah wa hatta nimbasahaba yudhikaru kyogerwa nti mbasahaba bannabbi olw'obwavu bwe baaliko mwalingamu abamu nga bebakutama nga kuki engoye zaabwe bwe zibikkuka egundi kampala mukadde oluusi alabika kati nabbi n'agamba nga abakyala nga bakola ki nga tebagenda mu kifo okujjako ng'abaami bamaze okivaamu abaami bamala kuva mu kifo ekyo abakyala ne bagoberera okiraba ithan ebyo na byonna kiraga obukulu bw'ekyengera ky'engoye allah tabaraka wataala kyeyatuwa nam waama suturu ebyawula ku mulembe gwa nabbi tebyaliwo titwawula abakyala na sitira teyaliwo mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama alkawulu thani kawulu eyokubiri yumdhi fi salatihi abasooka bagamba eswala gisazaamu nakolaki nafuna uzu natandika eswala endala abala baga yumdhi fi salatihi wala yaqutauha eswala yagenda nayo mumaaso takolaki aluwa gwe twogerako yalabya amazzi ngaakyali fi athnai salati ngaakyali muswala abamanyi abamulundi ogwokubaga tagisazaamu agenda nayo maaso abali kweyo kawulu ye maliku washafiu wa riwayatu an ahmada riwaya eva ku ahmad ye kawulu ya maliki ne shafii wa abu thauri wa daudu wa bunu lmunziri dauda yeunyisa yayawukana ku mukamawe ibuni hazimi yuli mukamawe niwe no yamwawukana kati yenadde eno addaliru obujulizi kukyo kawuluhu taala bagamba allah yagamba bujulizi bwabaluwa abagamba ki abagamba tozaamu wala tubutilu amalakum allah gamba wala tubutilu amalakum temusazangamu emiki emirimu gyammwe kalu bagamba fala yajuzu tekikkirizibwa lahu an yakhuruja min assalati lidhalika nolwekyo tekikkirizibwa kwoyo okuva mu swala olw'ensonga eyo kubanga allah tugaana okusazaamu emirimu gyaffe obujulizi obwokubiri anna litaharati ananzivunira ekyo kitegeeza mutwalo ananzivunira ibaara eyo natutegeeza kyetegeeza mutwalo bagamba anna litaharatin waqta nkuvunira kakasooka tahara eyina ekiseera kyayo wali salatin waqtan neswala yo yennyini eyina ekiseera kyayo wahuwa ghayru mutaabadin biwaqtin taharatin fala yakhruj ma maana hatha fahuwa ghayru mutaabadi biwaqti tahara fala yakhruj kitegeeza kyekyo kamenyemenye jamaa fahuwa ghayru mutaabadin biwaqti tahara fala yakhruj eswala eyo teyimirizibwawo mu kiseera kya wuzu fala yakhruj naam hawe wahuwa ghayru mutaabadin biwaqti tahara yani atahara nafsuha ibada faqad wajada lma wahuwa mutaabadin bighayri sala walaysa bighayri waqti tahara fahuwa mutaabad biwaqti sala walaysa biwaqti tahara assembled eswala ibada eswaleni mukaseera kekamu olitasobola kubanga mukiseera kyeswala nga kyekiseera kyagenda okufuniramu kibuzu nolwekyo talina kugivaamu kubanga eswala eyina
Buliomwa ndike sharhi wanika sharhi bwenaji soma mnenda ba entufu nga jente kako mtwalo nga nguda pasa ko bwenti arrajihu wallahu abulomu sharhi yaji wandike wajiwandika gojinde tejenda ba entufu nga zijente kako mtwalo arrajihu ekitufu wallahu aalam Allah ya singo kuma yakubichi kubigambe bibili ekyo gamba nti omuntu walaba amazzi nga asala adam wuzu ne kigambe kigamba takola ki taddamu arrajihu ekitufu Ekisinga kuba ekituufu wallahu alam alqawlu alawwal ekigambo ekisooka annahu yakhruju min as-sala as-sala jikola ki ajivaamu fayatawadda'u naddamu nakola ki nafuna wuzu thumma yasta'anifu as-salah as-sala najiddamu wayadullu lidhalika ekiraga ekyo alhadithu as-sabiq hadithi ekulembedde al-mafhumu bil mafhumi wal mantuqi mafhumu yayo chegamba ne mantuqi yayo chegamba qala ibn qudama hadithi yijitwa kulembeza nti omuntu walaba amazzi akolechi lafdhu mantuqi mantuq al hadith ega bulaba amazzi funa uzu bogafuna kale bogafuna ne lwachi bagamba kusolaba bafuqaha kubanga asubulu galaba ngali musola bwati nagalaba yi basumula bafuna uzu Itutegeza mukula baganaga gogolo wose la asubulu galaba ngabagalese obagayise amakuru bwofuna amazi amazi bwogafuna ngoli musala qawlu entuf shekhi jaraja agamba okola ki okola ki oddamu nofuna ewuzu okuva kutayama mujiwadde wafunye eswala nojisazamu olwensonga mantuku alhadisi gamba oli walaba amazzi oba fa idha wajada alma falyumissahu basharata wa hadha wajada alma ya mazza akozechi agafunye ne mafhumu yayo mafhumu almukhalafa bimaana boba togafunye ngogenda maso ne swala boba togafunye ngogenda maso ne swala bogafuna ngova muswala qala ibn al-thaymin rahimahullah imam ibn al-thaymin ya gamba دل بمفهوم حديثه قال ابن قدامة دل بمفهوم على أنه لا يكون طهورا عند وجود الماء يحديث بمفهوم مفهوم المخالفة اتجاز وتجاز أنت تصبر كبير عنه لمتكفو ونا ولا بلاش وفني لامز وبمنطقه أتي منطقه على وجوب إمساك إمساسه جلده عند وجوده يقام بشتكا وقواس مزي kumubiri guo onnawo gafunira wali annahu olokubanga qadara ala isti'mali alma qadara ala isti'mali alma aino busobozo bukola ki obukozesa amazzi fabatwala tayammumuhu qala ibn uthaymin rahimahullahu ta'ala nagamba walladhi yadhharu ekisinga okubeera ekyoyolef wallahu alam anna almadhhab aqrab amadhhabu gawe au yali ategeeza madhhabu ga imam ahmad amadhhabu gawe aqrabu lissawab gigasemberedde okubeera okuba amatuufu wahuwa qati'u ssalah ge madhhabu gokutulamu essola ogisazaamu liannahu wajada alma kubanga amazzi aba gafunye waqala sallallahu alaihi wasallam nabi yagamba wa idha wajada alma falyattaqillah omuntu wafuna amazzi ati allah waliyumissahu basharata aga tuuse ku mubiri gwe afune wuzu walianna khurujahu min assala kubanga n'okufuluma kwe mu ssala kati wanalinga yanukula bali abagamba nti swala oba omulimu gwonna omulungi allah yatugana gusazaamu wala tubtilu amalakum kati wano kigalo kino alinga abanukula aga nti wali anna khurujahu min assala n'olwensonga nti okuva kw'omuntu eno muswala gyabadde asala hinaidhi mukaseera ako liikimaaliha la li ibutwaliha aba afulumye lwakuleeta ekinajjuza esswala eyo mu bujjuvu obulungi ennyo so si kugisazaamu busaza wabula bafu agivuddemu kugireeta ate mu mbeera esinga okuba ennungi kati otabalibwa nti ate agisazizaamu wabula ekigizigiyemu kugireeta mu mbeera esingako kweyo mwe mbadde ngikolera n'olwekyo otabalibwa nti akoze eki asazizaamu esswala ye naibara etegeeza nti liikimaaliha liikimaaliha
kujijuza lali ibutwaliha si kujisazamu oba lali ibutwaliha so sinti ebadege na kubangu la alla tuga wala tubutilu amala kumiyeba dambali abastadala niyo hadisi manya niyo aya gamba kusazamu kusazamu mirimu jamu wala tubutilu so sigamanti wakubaba dage na jisa langa mfu kumanga nebali ugena neche chigambo ni bachile mirako tebasubula gamba teswala mfu tebasubula gamba anti mfu la mba fukahani vanyo ya kuchigambo nti agene na yomu masu kawulu nesiga wapaka katingefa la wabula balaba iruwa esinga katofu eno nimagamba la eno tajifulumie mulu akubanti ajisaziza mbusaza wabula ajivudemu ajireta atebuchi mungeri esinga okubere nnungi mubanga abavudde mu lutalo bwemu tinenga temuluvuddemu naye nga muzeeyo kukola ki kubaleetera olulumba olukola ki kati kyagamba Sheikh Ibn Uthaymeen qala baadhu lulama abamu kubananyini kumanya bagamba kama qala baadhu lulama nga abamu kubananyini kumanya bagamba faman shara'a fi salah wahdahu katika na madhhab buno obujulizi eno taaliri gyaleeta enywezaawo ekyo kyava okwogera kati nti nga abamu kubamanyi bwe bagamba kama qala baadhu lulama lwaki agamba baadhu lulama lw'ensonga kino kyagenda okuleeta kirimu enjawukana nakyo kyavaaleeta ekyo kigambo kino kyagenda okwogera kirimu enjawukana wakati w'abamanyi kama qala baadhu lulama nga abamu kubananyini kumanya bwe bagamba faman shara'a fi ssala omuntu watandika esswala wahdahu ng'agitandise ali omu yekka asaala thumma hadarat jama'atu oluvannyuma ejjama neyimirirawo falahu qat'uha liyusalliha ma'al jama'a aba kimukakatako ogisazaamu waddembe ogisazaamu kiri gyali okugisazaamu akoleki ajje yeyunge ku jama'a omuntu abadde asala yekka essala ya dhuhuri then nebakimaki nebasima ejjama neyimirirawo oba badde batambula oba badde bali ku mukolo yasadde abadde atandise ali bagamba ne tusaale nebayimirizaawo ejjama abamu kubamanyi bagamba eri akola eki agiveemu ayingire mu jjama ero kyeki kisinga okuba mashuhuru munaffe uganda wano mirimu yaffe euganda kyeki kisinga okwatiikirira kyebasinga okumanya abantu nti essala bwoba obadde osala bwomu ejjama neyimirirawo okola ki ogivaamu وقد قال شيخنا محمد مختار الشنقيط ان هناك قول ثاني شيخ ياغا مالويتش غامبي تشوكويلي تشيشيروا تشوكوبا انتم سجلوا تابا مسوالاي إراغا مسألة تلقى كوناكو وبارغا كوناكو غاشرة يشتابو زاد المستقنع درس في بنيب الزاوية الصديق قريبا تلقى كوسرة حرامو تشتابو زاد المستقنع بإذن الله ياغا كوناكا مسألة ناغامبا تابا مسوالاي kujja kuyingira kweno lwaki bujulizi ki eswala zibeere bbiri mu kifo kimu nga ate nabbi agana eswala bbiri sheikh agamba nedda agamba tekikkirizibwa muntu kwejja ku mbeera esinga okubeera ennungi newessa ku mbeera eya wansi kitegeeza ki ekigambo ki tekikkirizibwa kwejja ku mbeera esinga obulungi newessa ku mbeera eya wansi kaifa hatha mbadde ensaala nga neesaaza nze imaamu kati tekikkirizibwa kuva ku bwa imaamu ate nzire ku bwa maamuuma ekyo tekiriiyo oba wekkakkanyiza okiraba okuva ku bwa imaamu oseseetuke ng'ogende waya ate bakukulembere yagamba ekyo tekiriiyo omusajja yeesaaze yeetuuse n'essola ye wa Allah era yeesinga obulungi okubanga gwe imaamu ate asalidde na mubiseera obaolyabo bisooka bano yabasoose mukadde akasooka bano bazze luvannyuma ate oluusi namutambuze luusi agenda kuba kwesaalira bbiri mwetamanyi bye mugenda kusaaza ate kati ffe twekengera nnyo n'abatusaaza atusaaza tetumumanyi ono mutuufu ono basi mutuufu ono abatusaaza tubeekengera nnyo ennaku zino kati tetumala gayingira mu layini ya swala tumala kulingizaayo kati kulabira ddala ayinza okutusaazira nga si musiraamu bulijjo twogedde abantu abatali basiraamu emirundi n'emirundi naye nga tubeera nabo mumizikiti ayinza okuba yagenda okubasaaza omulingizaayo ku katono ne weetegereza
Sajja oba ina kajanja, sajja oba tukuza tukuza. Munefe tufa kuswala yaffe. Gwobo osala busazi bifete tetsali bifete tebyo. Fete tufa yo gwe. Fe yaffe je tufa ko tufa ku yiyo. Gwoba buya kusaza osala busazi. Ah, ekyo kye kyantamya batabuliji. Nze sisobola na bawa muwala wange waliwo yakyogedde ye kalokero. Ne bajja ne bangamba. Ninga abandanga tuna yagala kuwa kambesa wazina ne mugagwani yagandi fetwaze kuwasaba walapo fetwasaba walaba bashiri kutubagaza achi tetumanje tuwasafe emuga ye foroza kachatandika kusomesa tusomesa kutuwa bawala isengale tuina role ya bawala bakatuwa foma tutwala butwazi nga tujja mu nyumba yo kamadi oyina naba naye bigali oyina naba rongo nga tuwaseye uwo tuwagala yo cheye uwo tetuina gele tirabi okola nafide tumaraga wasa tuwegendereza kati ne swala ya fumune tujegendereza tuma buli muntu tamaraga kusaza abantu bali yu mubyalo Allahu akbar batu gambi twabadde ne Harun bagamba simanya aterwa abenge bagambirwa abenge oba baga chate amane mujiye keri eshiri mba wali mweri aba wali gajula kuogera misana amayembe gebalina niba wali bale ngomuko wali mbawe yinyi yayogera omuko bakuru abo buvunaje bamujeke wafe nomwana nayi mukaba mba imama ababadde naga ichitufu bane mujeke wafe chile wafe echile wafe mujeke mulabe abantu bali mbya marugo bali mbya bashiriki bali muchi nebe bale meddene mizikiti najyo tebajita najyo tebajita baje sibieko emizikiti besibye ku mizikiti yite bajivako byombi bagalo bikola eh ya kusala abiri okiraba byombi bagalo kubikola ki byombi bagalo kubikola emizikiti bajagalo jiberamu namasaba bagalo kakola ki namasaba bagalo gaberamu wali ya dhambilla wali ya dhambilla tusasa abashir kwa bannaka bannaka nam إذن الثالثة فائدة يكسط تصح إمامة المتيمم للمتوضئ ومن تو يكوز التيمم تكرزبوا أكسازا يكوز إيشي يفني وزو تولي متوانا ومتصب لكم يفني تيمم أتي نغبالي أبزيبوا بكوز إيشي baina amazzi theni chikirizibwa okubasaza bali basobola kuba bazibu baina uzu zaabwe za amazzi bagenda tukwane waffe nga amazzi gaabuze nga fetusaala ne imamu waffe twakozeseza tayamu mula hadisi ya ibn asi annahu lama bu'itha fi gazwati dhat salasi as-salasi buyatumibwa qala yagamba ihtalamtu fi laylatin barida nafuna okweroterera muchi mu kiro naye nga kyali kya bunyogovu aganti fa ashfaqtu ine kitasaltu an ahlaka ne sasira muri mutima ne mfuna mu kutya nti bwe nafu na uzu ne nkoze sa amazi nyinzi okufa olwadde nyinzi okulwala ne mfana okufa akanti fata ya mamtu thumma sallaitu bi ashabi salata subhi ne nkola ki ne mfuna tayammum ne nkoze sa etaka ne saza bannange eswala ya subhi falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bwe twatu kawali mbaka sallallahu alaihi wasallama zakaru dhalika lahu ne bachi mugambe echo فقال بمغام باتيا مساجا يقوزي تيامو منات قولاتي تيغرا بوبا فنا وزو ونو يي يا ينا جنابا نغا ينا قولاتي يكو نابا نغانا ونابي دا كبونو بنيوغو نيزو كفا ملاك الموت نيزو جي تيدا كاتي ينا قولا تيامو مواتي مكولي مبزي ديني ate balibo nibakula nibafuna uzu agamba ntibamu nibabu ulizo mbaka fakara nabishigaba chiyavaga ya amru uwa inga amru sallaita bi ashabika wa anta junubu wasazizaba nongo inajanaba nabinambuza fakultu nemugamba dhakartu kawla Allahi ta'ala najukide aya ala igamba wala takutulu anfusakum temwetanga inna allaha kana bikum rahima allah msasizi nabimnage nagambe nyizo kufirao fatayamamtu nenkolaji nenkola tayamamu thumma sallaitu nensara fadhahika rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yakul shay'a nabinaseka tiyamda mchigambo chonna echo nechitegeza iqrar yanywezao chiyakola anti jechiri oina fiki msajja gwe nabiti yamudda nam yaseka obsess chirega nabbi yali amusagisa Yajaga kula bi yakoze yabitegedde yabadabimanyi nabinamugezesa amwala binamunyenya kusaga kwa nabbi
wasaza banongo ina janaba na hawa nabisi kusaza isha abuino na iwa uwino oo nabina nanga ndi yeta kakuzi kwa chigambo atobo musangula mbuino kwa ina nana ichunachita nimbagenda kumasala mala arabia faide yoku na mudiango go idha staikadwa minnaumihi omuntu senga agolo kukamuturotwe ma akhiri lwakti mchisere chisembayo ala tayammumi hal yatayammum yatayammamu wa yusalli au yaktasiru walau kharaja lwakti omuntu senga agolo kusimathala iswala ya asri yebula kubuda chikabubili tuingire mchi mumagaribi agolo kukeda wabadi yebasemu obafajiri ebula yobuda chikabusatu voka efajiri egweko na agolo kukedao jukira kati ya wainebi ntubibili ima okozi sataya momotege na mtu walida kade ayingire swala obo afune uzu wana amalida uzu nganobude we swala mkoze echi buweddeko kubibili akolechi hawa maibaya ukana weye songa الجواب للعلماء في المسألة قولين القول الأول قول سوكا يتيمم ويصلي في الوقت بغامبا تيمم ناكولا شي ناسالا مكسالا شي صلاة تشينا قوا وكبانج صلاة تكري سبوا تكري سبوا تكري سبوا نامزا أمو يقدنا وبد بمو قبا الصلاة وينفر مجاكاف والداء ومغامبا لست برجل مسلم وطولي مسلم مقوي مساجاك وشي صلاة قوا كونغا تجسد katemba manyimuli mwabagamba no gante solabwe kuitako obudde bwayo ne bugwako nga tosadde nga tewali nsonga totawana tambula bibyo kubanga obadde matayo linde neddako jono tandikirako ne Sheikh Islam ibn Taymiyyah bwagamba tewali kuli wasola masala ga Sheikh Islam madhhabu ga Imam Ibn Taymiyyah esole kuiseko linda asiri eri ya kuiseko ngoli mukafu kubanga boleke solo ba mukafu kati gwo manyicho oliogera ebyo kuli watoli wo oli wachi tewali kuli wasola Obudde bwali tebukumalobo na Allah byateeka okusalira. Araba. Kati idhan bagamba munnango kuyingira mu ebyo mbere matayo. Kankole ki? Kankole tayammum. Nkole ki? Nsale mu budde. Naam. Katumalia masala gano kyo kutusali bi idhnillahi ta'ala gukka. Abagambe ekyo ye kaulu Malik wal Auza'i wa Thawri wa Ibn Hazmi qalu bagamba yusalli hatta yudrika waqta as-sala. Ayino kusala paka asobole okusingana ekisera kyaki kyeswala athani akawulu eyokubiri yagutasiru wa yusalli bwe bagamba akolaki anaaba niwe kiba kyemetaasa kunaaba janaba obudde obwo ayina okunaaba yusalli walau baada khuruji lwakti nekiseera kyeswala niwe kinaaba kikoze ki kiweddeko wahuwa kawulu ljumuhuru eyo kawulu yabamanya abasinga obungi nga mulimu abu hanifa wa shafii wa ahmadu wa riwayatu an malik ne imamu maliki wakhtarahu sheikhu lislam ne Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ate wewe wenye yakutara kye kigambo kuba kati oyo alaba nti alina udhuru oyo ye amulaba alina udhuru ate okubeera nti akina obusobozi obunaaba n'okuba nti obudde bwe eswala butandikidde awo ye wagolokedde kati n'agenda neyo kawulu arrajih ekisinga okuba kituufu wallahu alam kawulu ljumuhuru kye kigambo kyabamanyi annahu yaktasiru wa yusalli akola ki anaaba nejjako janaba nasara lianna alwaqta fi haqqi naimi kubanga ekiseera bwe tuba tukibali ekiseera kisola nga twagala okukibala ku muntu abadde yeebase min hini istiqadhi ekikye kitandikirawo waagala okukedde kubanga wabadde yeebakidde eswala ebadde temulalikiddwako rufia alqalamu an thalatha wa dhakara minha annaim hatta yastayqidha mulimu ayebase kati ekiseera kyeswala kyoyo kitandikidde awo waazi okukidde likawuli sallallahu alaihi wasallam nabbi yagamba amma innahu laisa fi naumi tafritu omuntu ayebase talina kintu kyatatuukiriza kyebamuvunaa ntakituukiriza almufaritu ye muntu atatuukiriza kintu nga bwe kirina kuba innama tafritu ekiyitibwa okulagajjalira n'obutatuukiriza kintu ala man lam yusalli ku muntu aba tasadde hatta yajia waktu sala okutuusa ekiseera lwekituuka hatta yaji awaktu salati al-ukhra omuntu mufarritu atatukiza yoyo agayadde kutuuka ekiseera kyeswala ekirala ekijja erine kirine kigwako faman faala dhalika omuntu bwakola bwatyo falyusalliha hina yantabihu laha omuntu bimana abadde yeebase yagisaale hina yantabihu laha awo wagikoze ki wazuukukidde oba wagitegeeredde alkhamisa amasala agasembayo agokutaano gegaddirira gasembayo كيف يصلي
faqidu tahuraini omuntu atasobodde kufuna enetu kuzeze emirundi ebiri asala atya omuntu atasobodde kufuna kusobola kozesa tayammum nga n'amazzi tagayina faide yokutano asala atya ekitegedde hamza يفايد يكتان اختلف أهل العلم في هذه المسألة على قولين أبنني لكم من يربا يوكان بقام ببيري القول الأول وكسوكا أنه ينتظر حتى يجد الماء أي نوكو لين دبقر وانافنا مس أو يقدر على التيمم وبرو وانافن وبسوزي وبمسوزي سوكوزي سكتي تيمم مالك ياغاما أوزاعي نأبي حنيفة نو أصحاب الرأي الأدلة وبجلز بابه بقانت النصوص الآمرة بالطهارة وبجلز بنا وبيتي وبتلاقي لقاتي وقيت كوزا منها مبومو قوله صلى الله عليه وسلم نبي قام لا تقبل صلاة بغير طهور الصلاة كذبا ومتيناتي ومتبدى تامبلا وما مسألة مقتقد ومنتصب لكوز ستكا أتنا مزي تقول أتي تاينا تاينا وزو ati swale tuse yimuntu kwetuliko akola atya yifaqidu taha yifaqidu taharaini asala atyo asobola kuba tasobola kozesa taka ine biwundu yagudde ku accident tasobola kozesa taka ati na amazi tigaliwo raba ati swale tuse nibagamba ekigambo ekisoka anususula amira bitahura بالطهارة زملاجدا نجا حديث يوني حديث دارا لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ القول الثاني أنه يصلي على حاله قول يوكم بقى ماتياس أسالي يوكم بلا ينجب وعلي شافي أحمد واختاره الشيخ الإسلام ابن تيمية الأدلة بقى أمبا من الأدلة على جواز ذلك التيسير وبسلام باتلاجدا وقان ويزا والاستطاعة تينا أبو سبوز كقوله تعالى الله قال لا يكلف الله نفسا الا وسعها وقوله تعالى فاتقوا الله ما استطعتم متي الله غبي مسبد ني قول النبي اذا امرتكم بامر فاتوا منه ما استطعتم بما بلغد اشينتو كنا مكوله كسنزلا كبسوزي وام الراجح في المساله ايش سينغو كبير كتوفو القول الثاني ايش غامبي تشو كبير انه يصلي على حسب حاله اسالا غوالي ولا يعيد تقرأشي تعدمو لأنه فعل المقدور عليه تأخذ شيئاً كوبسوز ويدل على ذلك حديث عائشة إشلاقي شوي حديث يا عائشة أنها استعارت من أسماء قلادة ييزكوا أسماء إشكمو فهلكت نشبولا فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد وجهنا مجنون عن كتاب الله النبي مرمو كونتارو نشبولا إشكمو إشوا فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم ناس نبينات ما بنت من أصحابهم بصحابه لطلبها في طلبها بكولتي من اصحابه في طلبها بكنونيه فادركتهم الصلاه الصلاه بسينانا يونغ بكانون يشكومو تمينا مزي فصلوا بغير وضوء نبسالنا تمينا وزو فلما اتوا النبي صلى الله عليه وسلم ببعد كما يوى النبي شكوا ذلك اليه نبشموا ليشو اغاما فنزلت ايه التيمم aya yokulagira okozesa ettaka oba enfuufu nekka nabbi sala lama teyabalagira kuddamu qala ibunu kudama imam kundama yagamba nti walam yunkiru nabi sala salama dhalika nabbi teyakola ki teyakitamwa ekigambo kyabe wala amarahum biada ye teyabalagira nti muddemu essola fadalla ala annaha gairu wajiba ekiraga nti kyabadde kyawatteeka okuba nti banoonya amazzi wali anna tahara sharutu فلم تؤخر الصلاة عند عدمها كسترة واستقبال القبلة. نقول أبوك قل زوب سجدة. وقول كذا قبلة. نسترة. أبوك قل زوب أبوك قل زوب أكتوك قص الصلاة. الصلاة تكره يسبان. تتنا بقى فينا سترة. تتنا بقى فينا قبلة جنيني لا. منوني مجزية كوكو. مقاينت أتيوا نوع مصاري. وإذا ثبت هذا فإذا صلى على حسب حاله وسال من براءه ثم وجد الماء بني منافنا مزي أو التراب وبتكا لم يلزمه إعادة الصلاة تشيمك كتكو قدامك سارة في إحدى روايتين إزمك رواية بزي إمام أحمد السادس مسألة قسم بيو صفاته تأمم ويكوز السبويتيا تأمم ويجي كولاباتيا إتشوكا ينوي ومتوائيت النية تأجند كولا تأمم إتشوك بيسمي الله nagamba bismillah ekyokusatu yadhribu yadaihi bil ardi akuba ebibatu bye byombiri kuki kutaka ekyokuna yanfukhu fihima funarufuwafuwa muko ettaka likendereko oba okukola bwati nelikendera neliyika
Echo kutano yamsahu bihima wajihawu. Byombiri yebibatu nabisigise ekyenyike. Echo mukaga yamsahu kafaihi dhahira al-yumna bibatin al-yusra wal-aqsu. Asiga ekibatu ekyaddyo ekyakkono dhahira al-yumna bibatin al-yusra. Ekibatu ekyakkono munda wacho akisiza ku nguru kwa omukono gwaki ogwaddyo nasiga ko bwati ne aksu nadda ne kibatu kino ekyaki ekyaddyo nakisiga ku nguru wa kono. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.